Bannannyini wooteeri abeegattira mu kibiina ki Uganda Hotel Owners Association nga bakulembeddwamu Susan Muhwezi bakubidde gavumenti omulango obutayonoona butonde bw'ensi nga bazimba ebbibiro ku biyiro bya Action Falls kuba kyandizingamya ebyobulambuzi. Action Falls kintu kirungi mu nsi yaffe eya Uganda. Kituleetera abantu abava wabweru okutukyalira ne baleeta foreign currency mu nsi yaffe. Action Falls eyogerwako eri ku buwanvu bwa square miles 384 ng'eriko ebintu eby'enjawulo okuli ebisolo, emizannyo egy'oku mazzi n'ebirala ebisikiriza abalambuzi. Okujja kuno, Haruna Kalule Kibiriga akulira Hotel Africana agamba nti gavumenti esaanye okutunula misolo gy'ejja ku bannannyini wooteeri gy'agamba nti gisusse obungi. Trading license ya hotel, nosanga restaurant license nayo nakufuna ndala, bar license nayo nakufuna ndala. Boogedde n'engeri okubalukawo kw'obulwadde bw'Ebola gye bukosezzaamu emirimu. Bwe byagenda mu mawulire, especially ku international news, twatunga cancellations nga hoteliers n'abatuwalizimu sector batu operators tulina charts zaffe nalaba abaali bakansolinga. Ne Minisita omubeezi ow'amakolero Anite asabye abakola mu kampuni ez'enjawulo mu Namunkekeera Industrial Park e Kapeeka obutakulembeza nnyo ssente ze bafuna wabula bafube okulaba nga bayiga ebikolebwa kubanga bya mu mutwe. This 6,000 is actually training allowance. Who does that? Who trains you and pays you? And at the end of the training, gives you the job and says, I am going to pay you more than what you're getting. Okwogera bino abadde akyaddeko mu Industrial Park eno okulaba emirimu egikolebwayo era ng'alambuziddwa akulira amakolero gano Lei Mingshu. Mu gano mulimu erya Gaga Snacks erikola obumpwankimpwanki, Dragon Textiles erikola engoye, Nana Shoes erizimbibwa nga ligenda kubanga likola ngatto. Wakati nga minisita alambuzibwa amasannyalaze gavuddeko, Lei Mingshu n'amunnyonnyola obuzibu bw'amasannyalaze agavaavaako agaboononera ebyuma. Because it must be constantly to mix it and goes in one line. Reliability of electricity, we want to make it reliable. We're going to put a dedicated line to this industrial park so that they never face the issue of power outcuts. Babakozi be twogeddeko nabo bagamba nti basasulwa wakati w'ennusu akakaaga n'omutwalo olunaku kye bagamba nti ziri wansi nnyo. Josephine Lunkuse ne Robert Musanje be bakusakidde eggule lino ku lwa Bukedde TV.